N'ekisa kya Mukama ekisobozesezza okuba nga tukyali balamu n'olunaku olwaleero nkwaniriza era ne nkubuuzaako nga nsinziira wano ku mukutu ogwa Point Media UG. Tuyingidde omwezi omupya, lunaku lwakutaano, mwezi gwakutaano, lunaku lusooka omwaka 2026. Wonna wonna w'osinzidde okuba ng'ogoberera, nnyongera okukulamusaako era n'okwebaza okuba ng'oyongera okutambula naffe. Ate gwe yakatweyongako nembeera nga nkwaniriza nga nkubiriza genda maaso obeere ng'osubscribe nga teeka ku notification bell tubeere nga tusobola okutambulira wamu bulungi nnyo. Kakati ekimu ku ebyo ensangi zino ebikubye bannayuganda obwamangu oggyeko ensonga ez'ebyobufuzi nga bwe ziri mu kutambula y'enkozesa y'enguudo y'abakungu abo abali mu gavumenti. Okumala ekiseera kati tulabyeko bannayuganda nga beemulugunya ku nsonga ez'enjawulo ne ku konvoyi yennyini ey'omukulembeze w'eggwanga erya Uganda General Yoweri Kaguta Museveni naddala bwe kituuka ku butya bwekosa abo ababeera bakozesa enguudo mu kaseera ako. Ebiseera ebisinga tutera okulaba nga konvoyi waya eya General Museveni wegenda okuyita basiba okumala ebbanga eriwererako ddala, ekintu ekigootaanya era ekireetera ebidduka okuba nga eby'abantu ba bulijjo byo tebikyatambula. Tulabye nako abantu abavaayo okwemulugunya nti konvoyi eya General Museveni eremesa ne ambulance oba abantu abandigenze mu ddwaliro okusobola okufuna obujjanjabi obulamu bwabwe okutaasibwa okuba nga tekikyasoboka, era tulabyeko alipoota nti n'abamu ku bo bafiiriddwa obulamu bwabwe. Wabula olunaku olw'ejjo okwemulugunya tekwabadde ku konvoyi ya General Yoweri Kaguta Museveni naye konvoyi ya Right Honorable Anita Anet Among. Oba osobola okugamba nti enkozesa y'oluguudo eya Right Honorable Anita Anet Among, Sipiika wa Palamenti eno eya Uganda. Okusinziira ku mawulire ge twasoose okufunako mu nkuubo, bategeezebwa nti omukazi newe buli kati atannaba kutegeerekeka yakubiddwa essasi police officer okumpi n'amaka ga Sipiika Anita Among wali eri e Kampala ku lunaku olw'ejjo olwokuna. Kitegeezebwa mbu omukyala ono yabadde avuga emmotoka ekika kya Toyota Harrier okumpi n'amaka ga Sipiika Anita Among wali eri ku Mackinnon Road mu Kampala, yakubiddwa mu ssaawa ez'omu ttuntu. Era Kampala Metropolitan Police spokesperson omukyala Miss Rachel Kawaala yavuddeyo n'akonfaminga nti ddala waliwo eyakubiddwa essasi era omukyala yalekeddwa n'ebisago. Wabula n'ategeeza nti yabadde tannaba kufuna details eza biki ebyagenze mu maaso na lwaki amasasi gano gaakubiddwa. Okusinziira ku statement Kampala Metropolitan spokesperson ze yavuddeyo okwogera agamba nti it is true there was a shooting. She was driving a Toyota Harrier UBQ 038A. She was shot by a police officer. I don't have all the details of the incident right now. Omukyala ono yategeezezza nti kyabadde kituufu wabaddewo okukuba kw'amasasi era omukyala yabadde avuga emmotoka ekika kya Harrier Toyota number plate UBQ 038A era nga police officer ye yamukubye, wabula n'ategeeza nti yabadde tannaba kufuna details ez'ebiki ebyagenze mu maaso na butya bwe byagenze mu maaso. Kiki ekyaviiriddeko okukuba kw'amasasi kuno? Kaakati bino byonna we bijjidde mu kaseera kano ng'olwokaano olw'obwa sipiika luli mu kubindabinda. Tuyinza okuba tetukyaweza na wiiki 3 tubeere nga tulaba ababaka ba palamenti nga balonda sipiika owa palamenti ey'e12 era nga kigenda kubeerawo mu mwezi guno gwennyini ogwokutaano mwe tunaalabira ababaka ba palamenti nga balayizibwa ne pulezidenti yennyini ng'alayizibwa. Era olw'okuba waliwo olutalo lw'obwa sipiika oluli mu kubindabinda, kino eno kireseewo ebibuuzo naddala mu kaseera insidenti eno we yabeereddewo. Okusookera ddala tekyegaanibwa wa mukyala ono we yakubiddwa masasi era ani yamukubye. Kitegeezebwa nti police officer ye yamukubye, naye ate ebibuuzo biri nti era eŋŋambo eziri mu kutambula mu kaseera kano nti ddala eyamukubye yabadde police officer oba yabadde JAT security personnel nga yakuuma amaka ga sipiika Anita Among.
era mu kaseera kano kiri mu kwebuuzibwa waliwo ebiri mu kubikkirirwa oba propaganda ali mu kutambula okugezaako okwonoona erinnya lya Anita Among ng'agenda mu lwokaano olw'entebe ey'obwa sipiika. Bwampuliriza ku Point Media UG, ensonga eno egenze maaso okubeerawo okumala ebbanga eriwererako ddala ey'abantu abalumizibwa, ey'abantu abakubwa olw'ensonga ez'e convoy. Tugambibwa mbu omukyala ono mu kutambula kwe yategeezeddwa asooke addeko emabbali convoy ya Anita Among eyitewo, wabula n'agaana. Yasigadde avuga, ekyaviiriddeko ofiisi okuba ng'amukuba essasi. Tulabyeko abantu ba bulijjo nga balumizibwa mu nsonga zino, ne tulaba nako n'abo ba traffic officers nabo nga balumizibwa. Era ekikyasinze okwogerwako mu mwaka gwa 2022 waliwo traffic officer eyakubwa UPDF military soldier era ne bikwatibwa ne katambi ng'amukutte ku koola ku kitogi ng'ali mu kumusikambula, ekintu ekyaviirako ne UPDF okuvaayo okwetonda okusinziira ku nneeyisa ya omujaasi waabwe. Kakati ng'oggyeko ekyo, waliwo ekibuuzo oba waliwo amateeka wano mu ggwanga erya Uganda agafuga konvoyi zino nga zitambula, era n'abantu ki abalina okutambulira mu konvoyi. Bwampuliriza ku Point Media UG mu maaso awo tugenda mu maaso okukoona ku nsonga eyo, kubanga tulabyeko abantu abawererako ddala nga bakosebwa, abalala bafiirwa obulamu bwabwe, abalala ne balekebwa obulemu olw'ensonga zino eza convoy. Wabula ng'awo tetunnatuukawo, tugenda kuba tusooka okutunula mu alipoota ey'omukutu ogwa Daily Monitor gwevuddeyo okukola ku nsonga eno ng'egamba nti police tracing for woman shot by guard near Speaker Among's home. Kakati eno y'emu ku alipoota ezoogera ku ebyo ebyakategeerekako ku nsonga eno. Era ab'omukutu ogwa Daily Monitor enkya y'olunaku olwaleero bakedde okuwandiika nga bagamba nti police are hunting for a female driver who was shot and injured by a police guard after she allegedly refused to heed instructions to stop near the Speaker of Parliament's residence in Kampala City yesterday. Nti police eri mu kuyigga omukyala eyabadde avuga n'akubwa essasi, era bw'atyo n'asigaza ebisago nga police guard ye yamukubye oluvannyuma lw'okugaana okugoberera ebiragiro ebyabadde bimuweereddwa okusooka okuyimirira, nga bino byabaddewo okumpi n'amaka ga sipiika agasangibwa wali eri mu Kampala City olunaku olw'ejjo. After the shooting, the unidentified woman driving the Toyota Harrier was evacuated from the vehicle she was driving and taken to an unidentified medical facility. Bagamba nti oluvannyuma lw'amasasi okukubwa, omukyala ono atannaba kutegeerekeka eyabadde avuga emmotoka ekika kya Toyota Harrier yaggiddwa mu mmotoka gye yabadde avuga n'atwalibwa mu ddwaliro eritannaba kutegeerekako. Kampala Metropolitan Police spokesperson Miss Rachel Kawala said they are looking for a female driver to interview her and also establish the extent of the injuries. We have picked interest in the incident and investigations are ongoing. We are tracing for the victim. Omwogezi wa poliisi eya Kampala Metropolitan Police omukyala Miss Rachel Kawala agamba nti bali mu kunoonya omukyala ono eyabadde avuga basobole okumubuuza ebibuuzo okumanya ki ekyabaddewo ate n'ebisago bye yafunye byabadde bibi kyenkana ki. Era agamba nti omusango guno baagupiikinzeemu interest, baagala okumanya era okunoonyereza kuli mu kugenda mu maaso ng'eyakoseddwa bagezaako okumufuna. Alipoota etugamba nti it is alleged that at around midday
the female driver was instructed to stop to allow the convoy of the Speaker of Parliament, Anita Among, to pass at Mackinnon Road in Kampala City, but she continued to drive, prompting the police guard to shoot at her. Okusinziira kwa alipoota eriwo kigambibwa nti mu ssaawa ez'omutuntu omukyala ono ng'avuga yagambiddwa asooke apaakinga emabbali okusobola okukkiriza konvoyi ya Speaker wa Parliament Anita Among okuyitawo wali eri ku Mackinnon Road mu Kampala City, wabula n'agaana ekintu ekyawalirizza police guard okumukuba amasasi gy'ali. Miss Kawala said they would talk both to the shooter and the victim to understand the situation before portioning blame. Omukyala Kawala, omwogezi wa Kampala Metropolitan Police, agamba nti bagenda sooka boogereko ne police office oba police guard eyakubye amasasi n'eyakubiddwa bategeere embeera butya bwe yabadde nga tebannaba kubaako gwe banenya. Alipoota etugamba nti with the increase in Ugandans given armed guards, the number of incidents of shootings or altercations by escorts and members of the public have increased. Alipoota eno etutegeeza nti okusinziira nti ensangi zino bannayuganda naddala abakungu abali mu kuweebwa abakuumi abakutte emmundu kiviiriddeko okuba nga okukubagana kuno okw'amasasi awamu n'okutomeragana nga kuva kw'abo ababeera bawerekedde era abakuuma n'abantu ba bulijjo kweyongedde. The place of the shooting is just a kilometre away where another shooting happened in December 2024. Era alipoota etugamba nti omukyala ono we yakubiddwa okumpi n'amaka ga sipiika wali kilomita emu yokka okuva ate omuntu omulala we yakubibwa mu Desemba w'omwaka gwa 2024. Omuntu oyo ye yali ani? A 32-year-old truck driver Julius Semwaka was shot dead by Police Constable Charles Bahat after a road rage incident after the victim allegedly couldn't reverse his vehicle to allow a convoy of a judicial officer to pass at a junction near Sheraton Hotel in Kampala City. The suspected shooter, who was attached to the VIPPU and guarding a judicial officer, fled and has since gone into hiding. Police said PC Bahat is a wanted person. Alipoota etugamba nti we baakubidde ono omukyala olunaku olw'ejjo wali kilomita emu okuva omwami amanyikiddwako nga Julius Semwaka eyali avuga kitruck we yakubibwa era n'attibwa oluvannyuma lwe yali ategeezeddwa yali police constable Charles Bahat okudda emabbali okusobozesa convoy ya judicial office omu okuyitawo wali eri mu Stenson okumpi ne Sheraton Hotel mu Kampala City. Wabula yakuba amasasi police constable Charles Bahat yadduka era naye buli kati tannaba kuzuulwa. Poliisi egamba nti ono ali mu kunoonyezebwa. Kakati bw'awuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG ensonga ku kya Anita Among weetyo weerabika okuba nga eri mu kulabika. Wabula ye Right Honorable Anita Among tannavaayo kubaako na kyayogera ku nsonga eno, naye ate mu lweggulo lwe lunaku olw'ejjo omu ku basajja be era ng'ono ye mwogezi wa Parliament omukulu Chris Obore ng'asinziira ku mukutu gwe ogwa X alina obubaka bwe yavuddeyo okuteekayo ku nsonga eno ng'agamba nti all right thinking members of the public are hereby asked to be aware of the so many fake social media quotes being attributed to Speaker AAA.
The race for speakership has degenerated to blackmail using social media agents. The idea is to make AAA respond, but she will not. Chris Obore yategeezezza nti eri bannayuganda bonna abalowooza abasaba babeere nga bategeera nti bingi nnyo mu kaseera kano eby'ekifere ebiri mu kuyitiŋŋana ku mikutu emitimbagano nga biteekebwa ku sipiika Anita Anet Among. Wabula omukulu ono agamba nti olwokano lw'obwa sipiika kaakati lwonooneddwa n'okutuuka okugezaako okukozesa blackmail nga bayitira ku mikutu emigattabantu nga bakozesa ba agency baabwe. Agamba nti ekigendererwa kya kino kye ky'okulaba nga Anita Anet Among avaayo okwanikula ebyo ebimwogerwako, wabula Chris Obore agamba nti tekijja kubeera. Abantu of course bavuddeyo okwanikula ku nsonga eno nga kwe kuli ne Godwin Toko ng'agamba nti anything about the lady shot by the speaker's guards around her residence today, do we have CCTV footage from there? Can we know the name of the policeman who shot the poor innocent Ugandan tax-paying woman? Erinnya ery'omukyala eyakubiddwa terinnaba kutegeerekeka. Omukuumi eyakubye naye kennyini tannaba kutegeerekeka linnya. Ali ku ttiimu ya Right Honorable Anita Anet Among oba ali ku ttiimu ey'omuntu omulala. Kakati nga bwe nkutegeezezzaako waliwo ekibuuzo oba waliwo legal framework eyogera ku convoy z'abakungu bano mu ggwanga erya Uganda. Kakati njaga okutegeeza nti tewaliiwo tteeka limu oba tteeka lya nnamunigina eriyimiridde lyokka eryogera ku kya convoy ez'abakungu mu gavumenti, wabula waliwo obuwaayiro mu mateeka ag'enjawulo obugenda mu maaso okukoona ku convoy zino na baani abalina okubeera nazo era na butya bwe zirina okubeera. Era nga legal frameworks ze zimu ku zino. Esooka, the Traffic and Road Safety Act, Cap 361, Section 1 to 3 egamba bweti gives right of way to emergency vehicles and motorcades with sirens plus flashing lights. Other drivers must give way or face penalties. Okusookera ddala, etteeka eriyitibwa the Traffic and Road Safety Act, Cap 361, Section 123 egamba nti emmotoka kebeeremu oba nnyingi eziriko siren, obugombe awamu n'ebitaala ebyakaayakana birina okuweebwa ekkubo era abakozesa oluguudo abalala abantu ba bulijjo we batakikola baba bajja kukangavvulwa. Regulation 5 of Traffic and Road Safety Rules of the Road Regulations 2004 covers use of sirens, beacons and priority on roads. This is the main law police use to stop traffic for official convoys. Etteeka lino poliisi lyekozesa okuyimiriza abalala abakozesa enguudo abantu ba bulijjo kasita kiba nga convoy egenda kuyitawo eriko obugombe oba ebitaala ebyakaayakana oba eriko omumuli, ekintu kyonna ekiraga nti erina okuweebwa priority, official alimu alina okuyitawo ng'ayisa abalala bonna bonna. Etteeka eddala eryogera ku convoy, the Police Act Cap 300, Section 24, police can regulate traffic and close roads for security of prescribed persons, includes President, VP, Speaker, Chief Justice. Basis for roadblocks and diversions when convoys pass. Police Act Cap 333,
Section 24 egamba nti poliisi esobola okufuga n'okuregulatinga traffic nga kw'otadde n'okuggalawo enguudo olw'ensonga ez'ebyokwerinda ku bantu abo abaateekebwa okuba nga bakuumibwa. Okwo kuliko President, Vice President, Sipiika awamu ne Chief Justice. Abantu abo nga bo bawulidde abana, poliisi esobola okuggalawo oluguudo oba okuregulatinga traffic, kugezaako okubayimiriza okubazza emabbali oba okusobola okubateeka ku leeni endala. Konvoyi z'abantu zino bano ne bayitawo, era nga esobola n'okkozesa road blocks oba diversion okukkirizisa konvoyi okuyitawo. Etteeka eddala eryogera ku konvoyi lye limanyikiddwako nga the Presidential Emoluments and Benefits Act 1998 specifies that the President is entitled to transport and security, which legally justifies the presidential motorcade setup. Similar provisions exist for VP, Speaker, and Chief Justice. Etteeka lino erya the Presidential Emoluments and Benefits Act 1998 ligamba nti President ateekeddwa okufuna entambula n'ebyokwerinda ebitataaganyizibwa. Era mu mateeka ky'ova olaba nti nno motorcade y'omukulembeze eseetingibwa nga bw'eseetingibwa ne kitwala ebbanga ng'enguudo zisibiddwa olw'ebyokwerinda, ate nga kino tekimenya mateeka era tewali w'oba ojja kgenda kwemulugunya. Enkola y'emu esobola okukolebwa ku Vice President oba Speaker oba Chief Justice. Amateeka amalala waliwo ekiyitibwa the Official Secrets Act and Security Organizations Act. Lino likozesebwa okurestrictinga information ku convoy awamu ne routes oba oluguudo convoy kwe zigenda okuyitira na mu kaseera ki we zigenda okuyitirako olw'ebyokwerinda. Era kino nakyo kinnyonnyola lwaki oluguudo lusobola okusibwa essaawa nnamba naye omukulembeze era n'atayitako okumala essaawa 2, olw'ensonga nti etteeka lino eno erya the Official Secrets Act and Security Organizations Act ligamba nti information ku convoy, route gy'egenda okukozesa na mukadde ki k'egenda okuyitirako erina okusigala nga yakyama. Uganda Police Force Standing Orders plus VIP Protection Unit Guidelines. Not public law, but these internal SOPs spell out convoy size, speed, outrides, weapons, and which officials qualify. Implemented by very important Persons Protection Unit. Gwawuliriza ku Point Media UG, ago ge gamu ku mateeka agoogera ku convoy. Kakati lunaku olw'ejjo kitegeezebwa nti omukyala ono yagambiddwa okudda emabbali wabula n'agaana, ekintu ekyaviiriddeko omuntu agambibwa okubeera omukuumi wa Right Honorable Anita Among okuba ng'agenda mu maaso okuba amasasi, ekyaviiriddeko omukyala ono okufuna obuvune. Mu kaseera kano erinnya ly'omukyala terinnategeerekeka era nga bwe tulabye mu alipoota y'ab'omukutu ogwa Daily Monitor, ate era tekinnamanyikibwa ebisago bye yafunye bibi kyenkana ki era oba akyalina mulamu. Kakati nga tugenze mu maaso kwa alipoota ey'omukutu ogwa Daily Monitor, bagenda mu maaso okututegeeza ku mbeera endala ezibaddengawo eza incident omuli convoy. Bategeeza nti another incident happened on March 24th, 2019 when Corporal David Sally suspected Ronald Sebulime caught a biker of trailing the then State Minister of ICT, Miss Aida Nantaba, in Kayonga District. Corporal Sally arrested Sebulime and handcuffed him
before shooting him dead. Corporal Sally was later arrested and sentenced to 20 years in jail. In 2016, the police guard on the convoy of the then Chief Justice, Bart Katurebe, shot Shaban Oyera, whom they alleged was holding an iron bar, and came close to the vehicle their principal was in at Bugolobi, Kampala City. Oyera was injured and died the next day at Mulago National Referral Hospital. Another incident happened in 2024 when the police detained a motorist after he was arrested for allegedly attempting to force his way into State Lodge, Nakasero in Kampala. Shafiq Wanika was arrested on charges of attempted breach of security at one of the gates of President Museveni's home by a car, and reportedly wanted to forcefully gain access to the premises around 2 p.m. on 30th for 2024, according to Special Forces Command. SFC soldiers guard thwarted the breach after the car registration number UBE 4340 and driven by Shafiq Wanika came at a break speed, ignoring all security protocols that were severally signaled to hit to them. In a bid to stop the speeding car, warning shots were fired, but to no avail. The guards then targeted car tires, which eventually got flattened and slowed down the car. The SFC spokesperson, Major Jimmy Omara, told journalists at the time. Kakati, ezo ze incidents ez'enjawulo ze tulabyeko nga abantu aba bulijjo oba abantu ab'enjawulo nga balumizibwa olw'ebyokwerinda awamu ne convoy ez'abakungu. Olunaku olw'ejjo, okusinziira ku mawulire ag'omunkubo ge tufunako, kiraga nti omukyala yagaanye kuyimirira. Tekinnategeerekeka oba byabadde byakwerinda oba wabaddewo ensonga endala. Wabula obubaka bwonna bwe tunaayongera okufuna ku mbeera eno, tujja kuba twongera obukutuusaako awamu n'obukutegeezaako. Weebale nnyo, weebalire ddala okuba ng'okyekuumidde ku mukutu. Updates ku nsonga ez'enjawulo wano mu ggwanga erya Uganda ogenda kuba oyongera okuzifuna, era buli kimu kyonna kyonna ekinaasoboka ojja kuba okituusibwako. Nja kukusaba busabi wegenda mu maaso obeere ng'oyongera okusubscribinga ku mukutu naddala gw'atannaba sharinga video, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Right Honorable Anita Among mu kaseera kano tannavaayo kwogera kigambo n'ekimu ku nsonga eno, oba ddala yabadde mukuumi we eyakikoze kino oba yabadde muntu mulala nnyo. Naye okusinziira ku Chris Obore yagamba nti Anita Among tagenda kuvaayo kwogera kintu n'ekimu, olw'ensonga nti mu kaseera kano abo abali mu lutabaalo olw'ebyobufuzi, abo abali mu lutabaalo olw'ensonga y'obwa sipiika bwe bali mu kugezaako okwonoona, era be bali mu kugezaako okuteekawo embeera ey'okulaba nga erinnya lya Anita Among lisiigibwa kisa. Gwe ki ky'olowooza? Genda mu maaso ensonga zonna obeere nga ozitegeezaako. Jjukira nti nno olwokaano luno eno lulimu Right Honorable Norbert Mao, Minister of Justice and Constitutional Affairs, era ng'ono ye President General w'ekibiina ekya Democratic Party. Mulimu Lydia Wanyoto, ne mubeeramu Persis Namuganza, ne mubeeramu Alion Yok Odria. Wabula nga bo ab'ekibiina ekya NRM tebalabika kubanga baamaliriza okusootinga ensonga zino okulaba ddala ani oyo gwe bagenda okuyimirira emabega. Naye ate olwokaano luno ne buli kati lukyali mu kwogerwako olw'okuba wali eri ekyankwanzi General Yoweri Kaguta Museveni yagaana okuvaayo okuluggalawo n'okucommunicating officially ni NRM gwegenda okuyimirira emabega. Kyova olaba nti ne mu kaseera kano wakyaliwo speculation, wakyaliwo okuteebereza awamu n'okusuubiriza nti oba oliawo mu ngeri emu oba endala
tuyinza okulaba nga Anita Among ateekeddwa emabbali ne tulaba omuntu nga Nobert Mao sinakindi Thomas Tahebwa nga bagenze maaso okukwata ekifo kino ekyobwa sipiika. Tutegeezeddwako nti factors nnyingi nnyo eziyinza okupuleyinga mu kulaba ani anaabeera sipiika owa palamenti eya 12 wabula ebyobufuzi by'eggwanga erya Uganda tekisobola kwewuunyisa wekiba nga ddala mu butuufu waliwo obuzannyo obuli mu kuzannyibwa ogezaako okwonoona erinnya ly'omuntu omu naye ate era ebintu nga bino eno convoy okuba nga zirumya abantu ba bulijjo oba traffic officers tuze nga tubiraba okumala ekiseera katulindirire officially mu police kye bagenda okututegeeza statement yaabwe ate era ne biki ebinaava mu office ya Speaker wa Parliament Right Honorable Anita Among. Mubeere bulungi era mwerabe.